ne ngore singa cyane manya uze fada se maganda jo kada kuda kusese do singa kumene nya kumunana kumebere abi ne bazom kama asubuze se za okuba kumeze kada weze za meze tano kumusase ne njagalo kwewa sa bwana mukuru wango we makinde ya kamba singa bana makinde waka jova oyino komawo Pebaso mukama rechi nabo musaseredoti kirabo kya wakatonda kuweereza abantu be mu kwagala musanyu mu kisa nga bwe tuwulidde omuyigiriza wa leero nange nze neeyunge ku abo abalyowa emyoyo nsaba omukama ankwatireko ate mpereze bulungi abantu essanyu lye nnyina era nga mmanyi kino kye nga we mbadde nkiruubirira okuva obulamu bwange ngenda kinywererako ate nsobole okukituukiriza Some Sabatunda, Wenda, never saw whenever the city saw enough to know, come about so fed up what I saw. To preserve your faith.